mukulu nangamba balina kye bantumye we naggulawo ewange nakola ki we naggulawo ewange nawamba ekisumuluzo kyange ebigambo bino Donasiya byayogedde tebigenda muteeka mu kukanga tisibwetotawaana tokirizibwa yono bujulizi mbulini era bangamba bagenda kusuwinga wamukwata ngalibwalira kasoroke wamazo kulya nze wabagamba okunsuwinga nga yo bagamba obujulizi nze mbulini esimu yo jinweze iyo ya kufunisa robotu yoyi mwayamala kula pingana no kwa mulavu mwela gumune mufuno na mu recommending kwa ebirunji kate kusawa esemba yo yalabo olinga njagalanyo kumbe yali bawe ate natandika okunkuba kato muimbi wegwanga naye go wali amukwano gwe muimbi wegwanga tutuke polongo nga munsi bako nangamba ngende nandagira ngende nebake naye nengana we yavayo na deno na gambe nsimbo we nalye polongo nagenda ne nebaka noyo omwami nayo yo omwami seba kangako naye era mpayiriza omuyimbi to omwera bidde omuyimbi gwanga omwera bidde actually nze naye simanyi nti na muyimbi actually simumanyi mbanyage yes. Naye yankwana bukwanyi sio nebaka kangako nange amwera bidde Sajo mpe wa mtu wa mwene. Tetuma nye umwela vite. Umwela vite. Na yenda chitufu. Na yenda chitufu chiri nito yo muimbi. Simuli anga. Awa nabu. Seba kanga kona ye. Ne dalinda ko. Yone yalinda kato. Onda wama na kute ye baka. Sima nye wa. Maji ye mumbi yoyo. Tetuma nye muimbi guogamba. Vichibi hoyo gera. Oye bangambo yo muimbi. Jibu atandika. Ngakata liko ufufu gata andika. Amali lisa kali mbiyani zanyo. Mwibi omupi omutu omunene ukuli ngomwa. Akolatia. Jibu atandi kwa mkazi. Agata liko ufufu gaga katandi. Amali lisa kali mbiyani zanyo. Mbaburi kisibi ya bali. Ebizi wabini nyobi ya mfunye ukubame na sisi kana abangu wabi. Nesu wala kututula. Mbade mgumi kili za chimara. Cause it was my first time to associate with these people. Na ye. Mwena baku biliza nga mbaga mbacha. Abantu chebefula si chebali. Sina bingi byengenda kugekereza ku msonge eyo. Gambo byange bikomya awo. Wewe basikabantu abamwagala tani kila ku mchala jeno. Abamwagala. Abamwagala mugende ku Emily Smith UK. Tugenda musondele ku Saint Thomas. Mchala president advisor mama Museven full figure. Oh yo mama jeno mwade ko. Uyo asiye labayo takusonyiye akujeko anjeko emisa omusango emisango actually because jali satu eh yali yanteka kwa jinsi jeko era baada bakuongede ko no baada bakuongede ko mulala nyongede ko no mulala naye anyambye nanjja ko emisango jonna era nza abanjagala mwenna mune balizeko eh nene bagana kusabayo buntu obo Marona wako weba za vandu wala vanda. Mwisi muno. Tutu singa na vintu vini. Vitu yetu nyeza. Vitu somoza. Ate tutu singa na vantu vanda vinda. Ensobi zikola vantu. Zigonjo la vantu. Teli mungu kakasobi yanga. Echua kubiti. Muno mwisi. Ogeza wako nyo okubayo yuno mungu. Gawa kubiti sima na gado. Ya sewa doge nda kuto genda. Mwiliza. Gado na sima. Msaji wa muna nga. Wabula sima nina yu moto kaya manijau. Panange. Naye guba kabakibasanire oli katulume otamano mukazo mweru wate we kizigo muzungana nnyo nabakazi abalungi omuntu lwali wa manager bakujja muleti omuntu lwali wa manager manager akanyo kujja njaba bivudem yes sir nali simanyi tune manager wa mulia kumanyo omukazi oyo muzibu nnyo bwa manager we wa malo kumulia kata tena mumpangira nakola olubuto Wenafuna olubuto nalage manager atigenda okajjemo kakasuke mu nyumba era ne bantu ala ne nkola abosso abosso kubu sabala kubu bantu ala kubu sabala eyo kidwali lo manager musokole bwe kiti era nalumizibwa nnyo ne bankasuka mu nyumba ne manager we era nakatintali mulumi wa kitalo nnyo ne tagana okugenda bannaze mu lubuto choka we yamala okuntusa kubuzibwa obo Yena agamba manager we ntikaleke buzunganyo atenga bansanga wange kitegeza sigwe gwaso so kujamu olubuto omukazi oyo muwi sandi gundi I'm live reason as the world man's office for me it is amuri chokola so kolowoze nayo olides we maze musulu labanga ya wala banga cha kwa chiganyi chefara msaja kwa na olowozo rumu na anaba kutangaza teba ina makulu don tali musaja mpya gogena kola ba akole batakola makulu bakumalia budi bakwagala ko
Ekipapula kyekyabaddeko Agasti nga 25. Njagala era okibaddemu okibanyonyola. Nkiddamu bino byenjogera. Akadumpuni kaza ne kakwata edupapala omwana. Ne kagamba. Ne kamukoze ku recommendation mbinyo yajja byogerera. Bino mbyogerera. Abadde mukwata bajja kwogera, sagala kwogera ku muntu. Aleka, bino mbyogerera mu kamera. Ndi ne presidential advisor. Mumanyi yuge extra media. Nyabo nalo, ngombadde manyi gw'otusomesa nga kuno, ng'omusajja tatusi kizibu, biki biki kati byabadde bitya. Simana na alongo chitone. Ebitone vyo ngo jabi tuwaliri. Oyo asi ya ino mga. So anino tu yambako. Okuogira na aba wala bolu wala butumanyi halima aliwa. Nena alongo tuwandi sibidoni asi yonu. Chewandi kuzinga mgue. Atuhuli lila. Butula bila koe. Chokula bila kiri bachara. Gwena alongo gumba. Kadego gwenyongero kutegeza. Jomwana wabendi mukomera. Kubana weke njini olibu waba saji ya benja ulo. Fete tuweta aga kumanya. Na alongo chichitu chokoze sichirunji.
narungi chintu choko ziste chibanga ko chirungi no munido gumu ayi tamuko musajja atakubadze watuga musajja nyuma kugabana kaba kugabane ko chorele muko musajja matako gayise mumpofo waita senga simanya senga chitoni oba narungo chitoni kakati ya chitoni kyabadde kitya munnange oba ntegedde kuba tusubira buli musajja ina yagale chitoni ekitone kina kubanga chitoni toyinza kubana chitone omusajja nakuleka woneva ezo nsonga ntono nyoba yakukuttemu ebyo bya bulijjo nga wotugamba omusajja abawo kusajjalaata lero gogudde akatale bana isikiwa nti olida ne ku TV yasama kumanyoka. Olwaleero tugenda kwogera ku Donasiya Nalongo mumuyita jasome, Nalongo mumutaginge mumugambe jangu tusome, Nalongo jangu tusome mama. Abakazi abakulu nga mmwe temuyina kulwanira basajja, naddala nga ovuddemu ebiwanga n'ebiwanga by'abaana, igwe oba tokyayina olugendo lutuula ku katale kakulwanira musajja. Igwe muntu omu abadde ng'ayogera ku nsonga z'obufumbo era nga gw'omu awagira abasajja okubeera n'abakazi abalala era nga gw'omu gw'agamba igwe toyina buzibu eri mukazi yenna eyeebaka ne bbaawo ne w'obasanga nga bali mu kikolwa bali mu kwemalagoga igwe tobanye gw'obateerayo n'amazzi ne banaaba essaawa zino okitegedde omusajja ali bali ku bumpwankimpwanki bw'alya ojeyo kala yentuufu n'otuuka n'okukwata munno gw'olowooza nti gwe muvuganya naye omusajja n'omukuba mu kkomera. Omuntu oyo gw'obadde oyita mukwano gwo ate ng'abasajja bonna bonna abazze bamwebakako bukyanga akomawo mu ggwanga lya Uganda gw'oba muleetera gw'oba mupangira. Ate essaawa zineeno otulaga oli maziga mangi nnyo okaaba nnyo omukazi anjagalira omusajja onjagalira omusajja oli malaya oli bino onswaziza Donasiya nga bwenda kuyamba nga bwenda yakugambako omuyambe yakugambako omuyambe ffe tubagamba nnyo mwogera wano ebigambo ne mulowooza nti mubyogeza kabampaane ife tubeerayo nga tubiraba era nga tubiwuliriza era nga tubikoppa wano we tubagambira mmwe mwenna mwenna abatuwuliriza ffe abakwata amasimu ne tukola obutambi si buli kintu kyonna kyetwogera nti kituufu si buli kintu kyonna kyetubagamba obba okkola nti ffe tukikola bingi nnyo bye tutakola naye ate nga ffe twagala bantu bannaffe mu bikole kubanga tubateeka mu buki mu butego byebyebyanna Nalongo omukazi omukulu omukadde avuddeyo akaaba igwe omukazi asiiba mu bitengi mazima ddala omusajja anyinza ati obutakulekaawo n'agenda ne kabebi akaakwata mu kizigo konna keeyerusizza kambala bulungi abeera simaati mukazi amanyi okukola ssente mujagujagu age atoleereeta naye bulijjoogenda omuteeka mu nkwawa bulijjoogenda omulagayo nze nakumanyirawo olunaku lwe wakeera ku makya nga Donasiya bamukutte bamuteeke mu kkomera ng'okumuyigiriza essomo ery'okulekera awo okucunya abantu mentale ng'okulekera awo okudisrespectinga abantu ng'okulekera awo okuvuma abantu abakulu n'okulengeza abantu wavaayo n'ovugumuka ebigambo n'oyogera kino n'oyogera kiri n'oyogera kino n'oyogera kiri n'ovumirirwa n'ovumirira ekikolwa ekyokukwata Donasiya bamuteeke mu kkomera era nodda ku fulufiga n'omuvuma n'okomayo ate kyekimu ggwe ky'okoze kati ggwe enjawulo ne fulufiga eririddawa kubanga fulufiga yakwata Donasiya n'amuteeka mu kkomera Donasiya yeenenye ku bintu byazzenga akola yeetondera abo bonna bazzenga amenya emitima bazenga zanyira ku bwongo bazenga alumya mu ngeri emu oba endala igwe ekikolwa ekyo n'olaba nti kiri nnyo ate gw'oyise emabega w'oyo gw'oyita mukwano gwo best friend wo ate n'ogenda n'omuvulumugulako ebigambo mu kkooti n'otuuka n'okugamba bamusibe tayina mpisa avuma abantu abantu baamukyawa abantu baamukowa nabwe tokyamusobola omukoya ganye kyusa mu mpisa n'oyogera ebigambo ebyonoona munno n'otuuka n'omuggaliza gwa musajja ku myaka Nalongo gy'oyina oyina okuba nga weegasse n'abasajja abasukka 20 oba 10 tonnakkuta
basajja tonna bakuta ne batuusa n'okutuusa ku ekyo n'ovayo mu internet ne weebula gw'omukazi omukulu. Era kino kankigamba abakyala mwenna, buli bw'onoobanga n'omusajja bawo n'akuyitanga emabega n'atuuka okukwogerako ebigambo ebibye nnyo buli kyama kyonna kigamba omukazi omulala, omusajja oyo aba yakukoowa. Buli w'onoobeeranga n'omusajja nga bwadde ebbali yeevuma olunaku lwe yakwebakako, olunaku lwe yakuzaalamu abaana, n'anyumya buli kimu ekibi ekikyo ky'oli n'emize egyo gy'okola, omusajja oyo aba yakukyawa dda nga yakukoowa. Naye nga eitha tasobola kukugamba, nga tayagala kuteekawo obukuubagano, tayagala kuteekawo njawukana wakati mu bafamilizi nga we mwewasa, n'akugumira obeerewo, era ng'alinda misiteeke ye mu buyokka bweti akulageko. Teri musajja ayenda ku mukazi we n'atuuka omuvulunga mu nvulunga bawo gy'abadde akuvulungamu n'abeera ng'abadde akyakwagala. Kati ku ebyo byonna byonna by'otusomesa ffe tukole, nze ŋŋamba gwe bitandikireko, bigenda kuyamba gwe ali desperate. Bw'oba owulira tosobola kufumba na Donasiya, omusajja muleke, funa omusajja omulala. Ky'oba okola kuba gwe ky'otugamba, funa omusajja omulala ofumbirwe, obeere n'oyo ataakugatteko. Bakazi mmwe nno muswaza.